Yes, mbani zaka teka na mwasibye mutia muli mutia. Nanda kusawo subscribe inga to nyigene kari Kitalo. Abantu babili Bafiliddewo accidenti. Kurugudu rimbala mbina ngina kwa mbikutu sako. So ngatene Briella akosane Seth Kigundu. Bagina kuwa basi nkana esawa yona yona Bruno ke. Ateko teko kubanga abakulachi. Abalizi kubanga basi nkana mongete kubanga abama nyagana. Kubanga baluganda. Bakulenga abema nyito no blaza wangi. Oli sister wangi. Bina masao. Bajita Fari TV ujimwasi vya mutia muli mutia nenda kusaba o subscribe inga ato nyigene kade jimpe leka like video no comment section wili ya wakavuntila mu comment section nesonga za Briella kwa sane Seth Kigundu mzina masao nenda kubanzi kutu usako walu waka benja kabada kamani kurugudo rwe mbalala mbesundu vye nkoni kurugudo rwe mbalala akatundu baka jita nkoni abantu wabili Bafiliddewo mbulaga emoto kanamba UBF bitano kanga mu BDP baleme domo guba wayo ni tomela omatikuwa masinyazi akave nji kabade kamani boy wangi abantu babini kugambe tibasi matuse emoto kibade chikacha inga super custom ndabi inga super custom emoto kewe tegeza ebifuana ni inga super custom orugudu lue mbalala emoto kaziduki nako nyo nga vochiku ya bina ngorugudu lue masaka emoto kaziba kusipidi ebisesi ngori wabila kila kwa orugudu tasubila yuko lachi tasubila yuko fabona wabavuga speedi vaya mani nyo abada subida yuko lachi abada subida yuko fabona ni speedi nga wabavuga speedi vaya mani speedi vaya mani aha ndozo jine ngele motoka yona esanyo atenga chile gababa denga bagenda awantu nito wako pate emu wanga wete geza zibaru nyo wibade basiyo kuchi kumotoka kate kibuzi wa akavenjikano kavudde kuti abasinga bagamba babaddewo okumpi nti omusajja abaddavuga emmotoka baddavuga sipiidi ate nekira nti ne bubaaluuni obwo babadde babutadde naye nga ndowooza bubisi endabirwamu gye yandirabiddeko ng'akola ki ng'avuga kiyinza okuba ndowooza waliwo ko baaluuni wezikoze ki wezimubikidde kokola kiwa okutomera omuti gw'amasanyazi ate ng'emmotoka edduka sipiidi kwekola ki kwekwefuula baaluuni ze zivuddeko obuzibu baaluuni ezo nga bwozengera empewo ezibujiza mu katono okukakana nga zikoze ki zimubisi naaba nga takyalaba gyakola ki gyagenda kwe kutomera omuti gw'amasanyalaze abantu munnaawe kwekola ki kwe kufiira Bafiliddewo ku sipooti babiri Bafiliddewo ku sipooti Kitalo nnyo eky'abantu abo abafudde bagita Fari TV eki subscribe ato nyigene kale bibadde bituli byenkoni ku luguudo lw'embalala mbatumiddeko abali Qatar Saudi Arabia Bahrain abasinza mu ggwanga erya Oman mbagamba ati muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowing bagita Fari TV gye basinza mu ggwanga erya America Boston mikwano gye nga basinza mu ggwanga ya America ku University of Chicago mbagamba nti muli bakabi nnyo abali e Germany mu kibuga Bayern mbagamba nti muli mutawaana nnyo okubanga mugifollowinga bajita Fari TV akabenje kabadde kamaanyi katuze abantu babiri naye ng'obuzibu buvuddeko bubaaluuni bukoze ki bumubisi empewo ebukoze ki ebunyenyeza ne bukola ki ne bubika endabirwamu yandibadde nga alabira driver abadde avuga Fari TV ng'amudde nga zikosa lizeni wa Briella Briella munnange bono kateka kubanga abasi sinkana nani ne muganda amanyikiddwa nga Seth Kigundu okwengera kukola ki okwengera okubanga bamanyikibwa nti baluganda agala kwongera kukola ki kubanga munnange amanyisa buli omu munne nti oli muganda busisitawo ono bulazawo era onateekateeka okukola ki okubanga akolawo kapate bunoke yasuubiza okubeera taata w'obuvunaanyizibwa taata w'obuvunaanyizibwa naye nkwali bannayuganda abasinga bagamba talina buvunaanyizibwa naye bonoka agamba nti bannayuganda abasinga bakifuna mu bubi era bakirowooza mu bubi abasinga bamuvuma obutaba naki abuvunaanyizibwa anti taata wa maniyo n'omwana akola ki amwambaza maniyo nga bw'olengera munnange taata bunuke omusajja awagira maniyo munnange taata w'abaana bano ababiri taata wa Seth Kigundu taata wa Briella bunuke agamba nti ayagala kubeera taata obuvunaanyizibwa taata ategereka taata akuma abaana be bonna okubanga bakwatagana bonoka agamba nti ayagala abeere taata asinga mu bataata mu ggwanga Uganda bwati bwasuubiza agamba bannayuganda abasinga bakola ki kugamba bamubuusabuusa bamubuusabuusa balabanga atalina buvunaanyizibwa bwa bataata naye agamba agenda kubalagako
agenda kubalaga kubanga abaana bano bonna bonna agenda kufanga abalabirira ate babirina future eyenjawulo ate nga bonna basoma akambi ate nga bonna bonna basoma mateeka bwatyo bakoze ki bwatyo bwasuubiza jimpereka like ate osubscribe nga onyegene kale bagita fadi tvg abali bahoin batumideko nasinza mugwange lya omani mbagamba nti muli bamaanyi nnyo nnyo kubanga mugifolowinga n'okubanga mugyekumirako bamita Seth Kigundu akosa ne Briella Bruno kasibira kukola ki asibiranga kubanga asibira kuteekawo kapate okubanga yongera okubanga akola ki abamanyisiganya nti ono blaza wo ono sista wo ateeka ateeka kubanga abaana bano abawa ekintu ekyenjawulo taata alina kyalikoze ki taata alina kyaliwadde omwana we ayagala abaana be bano baleme kukola ki baleme kujula jjukira nti waliwo n'omulala owookusatu tanaba kubanga amuzaala kuba doddola yagamba yajja asobola okukola ki okulabirira omwana we mbere bulungi mwiraba